Uganda Byogere. Wamala sawa mekango duka. Banga lyali pamvu kuba sadduka mbu misinde natambulanga nga we magamaga sina muntu gwenda ba. Kati engedi jina mbu sina muntu gwenda mbo bona ala abantu bakubuze ngo olu muntu ambira ne kupesi yange wenkoa. Kwato sawa kuduka baba wawanvu mainja ija. Inamo koko tuzi. Sai na tuzi. Sai na tuzi. Nga ni watu determined kwa rango vira mbura mbu wense. Watuke chisera no vira ngoli hopeless, ngatucha manji. Natuke chisera ni ngamba chishino. Kubango genda uteri ya kaka, boba, mama, ngakaseo, ba, tata, nguba, jajango, chitegera. Ni ngamba katino notao na ruta andika nino kulumala. Narimu mali rivu natuka ni ngumari wembele kutuka koe, ngo ino guma. Katinari koze chejo ngachikore la kwa nisaba mazinga sabani. Mudungu. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe. Abatulaba sako na abatugoberera. Jukira nti tutambula ne Aj Karimu Mukisa. Omulombi weddua. Eriwe nawe na aine chintu chota wanyizibu bechizibu chona chona. Oli mugwanga ya Uganda. Oli kumawanga. Oboli mitala wa mayanja. Yona yona jyo sinziri kuba tenga otulaba tuwe kubako era tuwe kubagiza tsako no kuba tenga oli mu kizibu nga tumayi wa kukigamba enamba eri wansi wa screen yao osero kuba tenga ojikubako oba no whatsappinga no weleza message eri aji Mukisa Akarim akulindiriddwa kuba tenga akuddamu mulumbi wa dua eri osero kuba tenga nawo mutukirira ebiroto bikutawanya nembera yona yona osero kuba tenga mutukirira aji Karim Mukisa akulindiridde. Buterev, oli ku mukutu gwa Uganda Byogere, yonajyo sinzira okubatenga otulaba webali nyo webalidde ddala, nkubiriza subscribinga, okusharinga, okomentinga. Sako n'okubunyisa mukutu gwa Uganda Byogere, tugamba tuline mu buli mbeera ey'okunoonyereza kugatirako kuvumbulira ensonga. Tubera fenna. Nze Kakalaamu de ansa, mbabuuza ko mwenna gye musinzira okwata ya mutulaba. Na dalaba timu nza sose. Timu nza sose, timu Oman, timu Qatar, timu Dubai, timu Saudi Arabia, bali America, bali USA, bali Japan, bali Mubalin, yonna yonna gye musinzira okwate nga mutulaba, bali wano e Kenya, bali mugwanga la Uganda, mwebali nyumwe bali ddala okwate nga mutulaba. Unako olwaleero, tugenda kwata ku nsonga, oba oliawo, si mpya eri mmwe, ni mwajira bako, batinga nango omuntu nkwatibwako. Nga ana yekati eno yali etia eno mwana no yayitawo kubatenga avayo nenjiretira ko nabala batasa kwata mujira beriye walane musoko kwata mushiringa ko na festole ne musoko kwata amuchimanya tusinzidano ku UPRS Uganda Performing Rights Society ebukoto UPRS che kitongole kya sala kwata akisololeza abayimbi ensimbi na dalanga gaba wedde mudda banabitoni yonaga gaba wedde yo osoko kwatenga omanya wotani kiro kubangiza akasente ko sanawe akozesa ebitone ebyabayimbi ebiyize byabayimbi ebiyize byanabitone byonna mmenye wa mateko so kwatengo jana ebukoto masaga radio simba ne muso kwate amukwatagane bakubulira butya bwenzo kwatenga wenyumiriza okozesa ekintu ekyo ekiyize mu mateka ne batakuyiribya andaba sako na ngoberera omukyalo no gola ba wano bamuyita kawo nawo lierinya abasinga libasinga okwatenga bali muyita oluvanyolo okwatenga sharinga ko story kumukutu ogumu nange ne chimpalirizo okujjo okumunonyako atubulire era nawe so kwatenga ofuna mwecho okuyiga wakati mukatuko limu osolo okumanya ona simatukatia okso kwatenga avayo nokumula bako kati mukasera kanu kwaliriza ko jenya hale sebo oli otia dibolonje muli muteyo yamanya manya bampita na chigozi Sumayah. Kata nikeo kulikayo na komao we bale konsabira ya takuka ye tebyali byangu ngawo bimanyi ebyaba walabwe ebyecheya kugambela tiyali nyangu naye mukama yanyamba na nsoboze sana ne komao ngandi mulamu iranga sina na birundu ngo muntu ngaba nabamwe bakomao boli tatambulo baba mukuba kubaba bamumenya okay tugena kudayo ke mabega ogendo tia. Unaiwa kukusa. Ngaiwa tiro kukusa abalala. Yesebo.
nakukusibwa kuba naita Kenya saita wano Ntebe naita Kenya edanga bintu bya kukuta engeri je twatambula mu kwegamanga tebiri mu bwelufunga bana kati abagenda ne bayita Ntebe byali bya kukuta ne tuite Kenya yonga buli kimu kya kukuta si bintu bya kwegamanga ona agenda mu bwelufune tutuke ne basuka ne batusibira ko mu kiyumba edanga tebagala kuba ne Kenya wenyini wetuli ngati tuli wombo mu bulunji ngoba bana abantu bagenze Kenya kusubulo bachi kwegamba embera bwetyo. Nayo ogendo situ ko kuva mu gwanga la Uganda okwolekere Kenya nga owuliddeko ku story za abalabe bakukusa eki batuukako. Sabo nali naziwulira naye nga si nnyo era nga mukulooza nga ndoozi oba balimba kuba omanyi bana Uganda tetutera kukkiriza ebiseera ebisinga omala kulabako. Kati nali mbiwulira naye nga si nnyo naye nga ngamba kirabika abantu balimba nga omanyi amaaso g'Abaganda akkiriza alabyeko kwe kusalawo nange nenge na mbeera bwetyo. Naye nga story nali nziwulirako nga boogera tubirabako ku TV ku YouTube bu video tubulaba naye nga ngamba bireka bya bulimba kantuukireyo ddala ndabe ku sinu. Okay. Otuuka mwaka ki? Sabo nze okutuuka eyo era otuukira mu nsi ki exactly? Natuukira mu Oman. Natuukira mu Oman gye natandikira okukolera era ne nkomekerezaayo kwe komawo neno. Naye enkomawo eti yali nnungi. Njagala soko okututeekawo makati w'emyaka gyali emyaka emeka gye wamala yo? Gyali myaka ena. Emyaka ena? Iya. Teka nawo. Kuba nakomyewo December ennaku z'omwezi ssatu. December omwaka oguwedde 2020. Wavaana ongo osainize contract ya myaka ena? Nedda sebo nasaininga contract. Tebyaliko na kusaininga contract mbufunze. Kubanga ebyo byokukuta tebiri mbu kweganga olaba offices ezitwala abaana katimbo oba ki kuba yali na muntu kankiyite bwentu. Naye nga era yali yangamba genda kola myaka ebiri naye nga tebiriko mbu oba bana kufollowinga mbu oba okoze mwaka gumu oba ki. Naye nze we natuuka eyo mbeera n'esooka kuba mbi nnyo kubanga inasooka okukola nga sifuna ssente ninga amaloobu maze obudde ate nga omanyi omwezi ogugenda guba tegudda. Kati awo wembeera we yantereera kwe kukola ne ntereera ne mmalayo ebbanga eryo naye nga at first saali limazeeyo. Kyekyakuleetera okumalayo ebbanga eryo nga lyonna? Nze ekyandeetera okukomawo kuba nafuna omuntu eyanyambako. Kale nafuna mukwano gwange nali njogera naye nampa amagezi ne mugamba okikoze otya nga mwebuuzaako kuba naye yali mu nsi mu Oman. Tiwe namwebuuzaako nangamba nina omwami waati ne waati eyanyambye mugezeeko olabe. Nesoka ne sitakiwa budde naye olwamala ne munoonyaako ne mufuna kubeera omukwano gwange yampa ennamba y'omwami oyo aje. Katono nnyo tetunabatuuka yeeyo. Igwe nga gw'omuntu ki ekyakuleetera okumalayo emyaka ena? Kyenjagala ommanyi. Sebo nze nalina ebyetaago byange ng'omuntu era otuuka okuva wano nga mba ewaka okugenda emitala amanja nga nina bye njagala mu njagala nkole kino ng'omuntu onaagamba njagala nkole kino bwekiti ne bwekiti. Kwegamba embeera bwe yantereera ne ngamba najja kunoonya ssente ate kati embeera eteredde kankole. Mu maka gamu? Nedda ssebo nali nakyusa natambula ennyumba eziwera naye amaka ge natereereramu gali nnyumba yali yakuna. Leka naawe emyaka ena watambula mu maka ana? Yes ssebo. It possible? Yeah. How? Kikolebwa kiti ekyo? Nga okolako myezi bwezi ng'ovaalo? Nakolako myezi kubawo ne gye nakolamu wiiki. Jjukira otugamba oli kyerandiza ova eno teri akufollowinga. Yes, bw'ova mu bugenda eri bw'ogenda eri. Kati ennyumba eyasooka nze mwe natuukira kubanga abantu abantwala okumpisa eno kujja Uganda Kenya bishi byonna. Bo baali eno ennyumba mukamange yasooka nga balina bawa ssente okitegeera kwegamba kubanga nze omwami Samu asendamu emitwalo asatu aga Uganda nga ngenda. Kati nze mu kugenda ndoozi eri ne baweereza visa ne tiketi nga balina n'obbawa ssente byonna ebyakozesebwa kubeera n'okulinnya okuva ne Uganda paka Kenya biki ssente tezaali zange kuba yansasulira ka taxi paka Busia ne tusala paka Kenya paka Nairobi. Buli kimu nga kiri mu ntegeka kubeera nasisinkananga abantu abamu Kenya tuuka anono naakujjawo bwe kityo. Eno osiibudde? Nasiibula ewaka. Obagaa nti ngeze deri nagwe anti. Naye nga si mu bwerufu nnyo si kwe kusiibula okulungi ennyo ng'era w'okimanyi. Anti nga onaagamba oba ngambeko naye lwaki togenda ebintu ng'ebyo kati nali nsazeewo nga nze ne ngamba nsazeewo ka ngende kiba kibe.
Baba bonabona babonebone ngaba liyo je bali bwentu bonnali. Okuva e Kampala okutuuka e Kenya osimbulo gende Oman. Wasanga ngabantu bameka bi mwastopping anga na kuyimiriza na kuwomula na kuwomula lokutuuka je watuuka. Kati nze okuva ano paka mu paka twali nyaka taxi buno bugende busiya. Kati ya okukat yawane Kampala kati ya okukat taxi nasanga omwami. Nanga passport jikweke boti ne boti. Nanga passport. Kubanga era yajinsanzaawo. Allah. Ehe. Kati passport nanga mbafuna wojiteka. Anti kati. Singana we singanyawo. Anti kusimu era kuye nanga mensanga anoli wanyi nyamba de chitetei bwe chitimbu kale. Nampa passport yali mukavera ka black. Nanga jiteke boti tojijayo tuogera n'abantu. Bwe chitone ninya tax. Atele kutuka ebusi yao kuboda wali wo mwami gwena sango. Rede baba be kubidama simu. Yes, zengendo geza ako mkubida. Ngeza kunga sina kone ya time. Nga ye ya andabia. Wagendo olibubi. Na kuyengela na gaa leta. Nangamba jangu. Ye na mfuna. Beda ya kula bebulishimua bachi mani. Nitugenda ni musinkana. Na antuwala inatukila katinga ya ino kumpisali kuboda. Kui migration uwa na kusali. Mwamua passport mkabeya. Yenenjimua. Nanga jimpe mpola. Na mpisao na ita onze kasimbu na hii. Yangamba kusala kubawa bela haba sirikale banji. Abajasi yangamba ibakubuza. Funachoya na ita one emu kama ya nyamba. Mbufunachoya iya. Obagame mboba ni nasista mwenja galo laba no kuhotel. Walo hotela unjira. Yara unje. Ya. Mtuokoma huu. Mbagame mbukoma huu. Na ete wali ya. Tari ambu zambu lagawa kubawa ntubaba banji. Natambula buta. Chamu tuwa lienda chika meko kutu kakati nati. Kati ye yari kukapichi. Atinga ye ya. Kati ze na musanga mazo. Ya ita o ye. Ya ita o kapichi. Kati ze na musanga mazo. Metusinka na. Namba pasporti yangi. Nori nyati indala. Sari nyana ngamba. Beda o. Mutu oma gena kuja kupiki ngeo. Aftuale kubas park. Tinga ninoli inda basi. Ndi mu Kenya. Genda kuntu wali Nairobi. Ne mufuna. Ne ntula ka ukalinga ka office ka bus. Kubaba musasura sawa kwa atakusente. Kwa asina asente ze Kenya. Sina ade chukumi nganzi. Nuzabali basasudi. Nengenda neninya bus paka Nairobi. Tuatuka bucha. Ndorari luwafu. Chekiza uyo distance ya manya. Ya manya. Tuatuka bucha. Ila mbandi yao wa basi ya katuka na wabawo mchale ya nuna. Kati oingi da wantu wa satu. Wantu baba banji. Connection ni baba. Wantu banji. Nenga wali kuchia satu wecho. Ati no. Si kuchia satu. Basubira ye na wangu. Basatu ndaba senti ntini. Ntono nyo ya. Leza bali basubira ye ndalanga singa mbantu use. Bali baba weleze senti. Baba kiria di inge kuba. Ba umututoso wa kusasuhila mari nga tona jifuna. Olo uli mari. Nae, mkutu kwa Uganda Byogere, yedaje sinzi lukupate ngo tulawa. Tulina na Sumayah, wetuli na ye, ageza kupate nga tunyumilize mboze, no? Sumayah, musabo mwami mamita Aji, Mokisa Karim, mwumusaba. Ulupanimelo kupate nga mulaba stole ye. Nengamba mumpe ko, naboli ya wabantu basi ulukupate nga, na wabafu na kustole, no? Aji, tulanga na ye wano, tukola, atreka moko kumsimbi wano. So wenalaba story no kumukutu ogumu era na yegwate kamwe ensimbi eri ne mugambo mumpako nanga abange ne bamanya ekigena maso so ali wano ebimu kwebe mwabira bako era nange ebimu nabira bako ko nga abamba biwakanya ero jja kunyamba obitereze nalaba ko ebimu kupyo be bali bagamba so tuli mu Kenya right now wetuli osimbula kati kumeka wakati. Na kuzali saa tukati wa mwa wena tu kambaso mchala nano na intugenda. Olia onywa? Mkubo saria. Sina chenaria. Mkubo Kampala? Nakula ya uchapati. Nakula ya uchapati mkubo neka sodo. Kwa mtoso wa nenga simmele kuwa nalimu kamotoka. Paka busi ya nivano na ngati wali budembo genda mu restaurant kulia. Ne wena tu kumchala yonano na intugenda mchiyomba. Wali ya bana badada babidi. Aba satu. Nanze wakuna. Mnyumba sisi. Bana Uganda. Nenga teri kufulu mawabu yelo. Akanti chisi nze. Yaluwe chiyumba anga jasi chiri yao chiyumba. Chari chuma chiri nge chitana guwabulonji. Uwagendo sula. Nenga mulimwe mifali so. Elani banangi nabasanga. Munga bali bulonji. Kusula wansi. Wansi. Nenga ne blanket suwezi.
Netubeera one tunyumya tene nguma nga ndina musanyufu manyi nsanze bannange. Bana Uganda. Nebutani kwa kusharinga emboozi nga tugenda kufanya kazi. Tunyumya. Nga twegumya nga tulina basanyufu. Kuba kintu kyoba togenda nga ko muntu wenna ye bawesunga. Ngenda linnya nyonyi. Tuli basanyufu. Naye nga simanyi oba nga buli omu kwe gamba ayina amakubo ge sigambu flight enaaba yalumu kuba bonna basangawo nga nabo simanyi we bazira ndoza bajja mu mbeera emunge yange. Awo omala w'ennaku ssatu mu kye kiyumba musimbula. Nga nsimbula nga nze Sumayah nga bampita. Bangamba tiketi ye fulumi. Gwe yasobola okuva wabwe wasangawo ate n'obalika. Yesebo. Kamanga alabika yali mu bwetaavu nnyo. Nga ngenda banvuga kiro. Tugenda passport bali bajina bo. Tugenda nga bambuliranga weshino okuba omukyala nga mbaye butuuka ku airport jukire oba olina okulinda kuba nnyonyi sigamba oba ya saawa flight ya saawa bbiri era otukawo saawa bbiri kwe bagaba bakutwala waliyo hours nga obimanyi nga tonyumya nyumya nnyo n'abantu gwe beera weka olinde tebalabulira awo nti nze gumulaba nkukusizza kuba abeerawo awo sirikale awo nga omanya ate ebiseera ebyo nga bakukusanya abaana e Kenya ate nga tekikirizibwa kuba eno baali so bambega babeera bangi mu makuba babaawo era nga ndi bw'omu nga ntuula paka enalinda flight yanga ngenda naye nga ndi mugumu amba ekikulu nga njagala kulinnya nnyonyi saayina nnyo kunonooza kuli awo bankukuse oba sikukuse wali weesunga bwesunze ennyonyi nesunga ennyonyi okay otuukira mu kiyumba nga tukira ku airport. Airport. Yes, eyo mu Oman. Nga banona. Era wakati bali bana batano kati. Bakunonyo oli mu Arabu ya kunonyo era mu na Uganda. Muwala bolo ndi mu Oman be Uganda bana Uganda byakomye eno n'abana Kenya. Nga baba baddugavu bakomye eno. Ndi ku airport mu Oman. Era bosa wazemba tuka kubayi bako ku ticket baba babimanyi. Aina ekifaananyi kyange face baba bajina. Era mbandi awo gandula abishingo lyakuyita kati nga mubuzo ntwala wanga ndaga visa ngamba soma amannya gange ntula mu motoka nga tugenda naye nga tetwogera nnyo baalabu sibali ambu banyumye nnyo kuba simanyi na luwalabu bakatuuka kanyonyi kaali katya ku wakanyumirwa nakanyumira sawa kyewali osubira kifuna nakanyumira kanyonyi kanyumira okay tugenda emyaka ena ogera tutambuza mu lugendo olwo okutuuka okusirana n'okusinkana aji mukisa bwe tugenda kati era bakutuuka bakusula batya mu ddungu yagala tukwatagane nkubuuze yo biri bye nalaba saidi zeri nga bw'obitereeza okay tugenda myaka ena gye twagala otunyumize otuuka otya mu ddungu kati kati olwo ntuuse bannonye ngenda ewaka mu nyumba emmotoka ng'etuuka sangayo omukyala yali mukadde nga mulwadde naye nga bangamba omulimu okusinza okundeesa kujjanjaba mukyala oyo yali maama wa mukama wange naye nga mukama ng'akola ekyakulya oba ayagala katunda oba mazzi webutukwa yali mulwadde kati nga ngamba gwe mulimu ogundeeseza ngamba tewali buzibu kuba wali tewali baana naye nga waliwo n'omwami omulala muzeeyi naye nga si mulwadde era nali simufaako sijja kuwaayiriza mbu bamukolera kikuba ne ruumu ye nali nga sigisiimula buli kaseera kubanga bangamba omulimu gwange ono omukadde kendo bayagala mpeke ng'omuwa bayagala muterako TV bwe kityo kati ng'omukyala yalina bbaawe naye nga n'omwami akola naye baali bakulukulu kuba saalabawo baana bato balaka balina abaana naye tebaaliwo omukyala teyaninaako buzibu kubanga nze natuuka eyo saalina smartphone naye omukyala ng'ampa smartphone ngamba tulina okuba ng'omuntu mbu n'abantu bange ngamba oyogerako n'abantu bo famire yo n'ewako bataliwo nga mwogerezeganya we mutu yali amanyi oluzungu omukyala kati nga mbeerawo nga mpa smartphone nga nkonekitingako ne ka wifi naye yampa ne layini yeeyo ngampa ne layini nga mbeera nayo kati yali yakampa layini eyo nankonekitingako ka wifi kati ni ndoza ddakika n'amala nandisconnecting kati ku layini kwaliko airtime n'okubako asaamu kubamu kati airtime oyo kano ka yanteerako kati ng'era omuntu olina okuba ng'obwongo bukola si kubeeraawo kuba kintu kubeera mu mawanga gendayo first time si byangu nga mbeerako ka wifi yanziyeko naye nga kuliko data yampeerako data nga mbeerako kuliko n'obusente obulala butini
Nena oku babi ya kuyi ya nyo kubato manyi la ini katingeno mbu ea terubishi. Nenga wendi. Nchala ngatuba awo. Ngembira simbi. Muntandi kwa. Kwa naringa andia. Kulabi dido mkadobo nyo ya ojayo. Kajui singo nyo. Mkada kumye apo. Ngasika bako. Yone mayungo kambako. Matari wano mwami. Zanjangamate chichichefi nyo. Hei, wabaya angala muko lela abu chips. Ngo bongo abu. Muko ila ngori ya kungomu. Tukwa nabanga ubomu. Katingo mwami. Omwami, bawo mchala. Yande telobu zibu kufamu nyumbe yo. Bawo mchala. Bawo mchala yo. Atandi semize. Atenga sisobola kwa techunga na chuu lilambo Abala bobo genze kola gendo kwa ineo otandika nebyo. Aha. Mbachala bakambo nyumba inza nukuta kwa tuwabi udilanga. Bafu misevi. So nga omanyi. Katinga ngeza ako gana. Kati mulundi ogwaso okugana omwami nekimuyisa bubi oba yawuliramu n'obuswavu ne muga sisobola ne mugamba kiri alamu kuba omukyala yali asabula nga omanyi omuntu omugezi siri muntu ali amusiru kubeera obeera omanyi n'omuntu olina kubeera okwetuulako oba olina okuba obwongo nga bubi kuba oddawo ne weetuulako kiba kirana omwami ng'agaana kati omukyala ajja kiro misana. Omwami, yajja kolo misana. Kaungezi, mchala, yaliko mulimu, ya genze na hako mao. Kati omulundi ogwaddako, omwami oyongajja. Mchala, yali taliwo. Agenze. Kubanga nzo inadini sulache, chine isenge chale, chomu kadenga ni waliwo kakubo, bwe katingo ulukubo. Nga mwenye, sulai muli ya kufati soka ange. Ne katingo lujiteru sibabu lunji, katinga ninateka kwa bino, bisirinda bya gas. We, okubanga okulusibo, mbwa mazona abanyamba labo ekityo. Kati omwami tali omukyala tali wonna kusatu nga wendye wakera n'omukadde ono gwenzi anje batalina buzibu wa kuyita kino kiri nga mbeera ona ye omwami kye yakola nga jja ndi mu ki laundry ene wali bi machine gye toleza engoye ayagala otandika embeera eyo ne mugamba asigenda pisobola kati omwami nanyiga nayambuka ku ne mpulira nga akuba olujjire ennyo n'obusungu. Nengamba, mutima nengamba, anavayo na chikunkuba, kumusalaka mbe webutyo. Nengamba, kansigare nga kore biyangi. Nganze mutima nga soa chikola kwa siche shantwala. Omuchalo oyo, juki loro mwezo ogusoka guagua kwa tebampa senti. No mwezo guagua kwa tebampa senti. Tebakuwa nsonga. Nga tebampa nsonga. Hilo mchala samu boza. Nzenga ngamba, sanga nampa. Kwa ndaba mwenye nga, ya mpe simu undia. Sanga nampa kubayi watu wengendo mali miyake hibili. Sanga tanafuna webitu. Nga wendi kati omuchala akomawo. Ya komawo mbude watayina kuda. Ngendo kula nga mkambu nga mpita. Uya mpita nga mbuza chichinga ngamba. Kati omusajja ya mchuse ebigambo. Ndozo baya roza nalopa. Ewo omuchala. Nga chuse ebigambo. Kati omuchala chiyankola. Nga ngamba tule mmoto. Kati tuwa tulia nga wabawo mwami omudalajja. Nga musajja. Sate gilu ba muganda mchalo ba mwami sari tegela. Nga banga mamu tule mmoto katugende. Ngamba mchalo ngamba siga kuwa senti. Kwa na kuwa simu. Kati senti zinari kuwa deye isimu. Kuwa ya taimu wange. Safa yuna angi. Na papa ibi mumbile kaya hili. Story ya limpavu. Tomanyi chikugobia neenga just agaya parking. Nga simanye. Sina na biwina parking. Nga wenari wabula na kweka kasimu kange. Ne manye simu ene. Kwa sina nyoshe na ina. Mboba mtu. Mbuna gena na tadata ya bintu. Sina nyoshe na ina. Nga tuginga ngena tula mumotoka. Umchala tula mabiga na angeba na abami odi. Avuga bawe nono mlalali maso. Nga tuke inakatishia baa kola tutu ukewa nga tebanyega. Nyinga baa ugero lualabu. Kwa narisi lumanyi nyonga sibi tegele. Nyinga omuntu ayombe no omuntu omukambu omumanya. Ni wabata yogera lulimiro. Nga siri se. Nyinga ngamba. Kastaba tanzi ya kukasimu kake. Kati tutu uke ngudo. Wansa ni wali ngudo ni wagulu. Wagulu jukile ni wansa ngudo waba wafunda. Ateno waba wabanga chiko. Chite wentu. Nyinga wawanvu dala kuba. Ngaluli wagulu nyo. Kati webatu kangabanzi jamu sebo ngabante kao. Yewo. Wanu kuchigudo wagulu. Nga utunalawa Northern Bypass wali. Wansinga wali etao. Wansi wali etao. Nenga tewalika kubo mbobosa le kubo. Jukidaba yebi umauma.
nga nyimirira ojukira ne woli wafunde nyemmotoka webedduka ebesobola okunyigira kuno kuchumo bana ogwayo nimba nga sibitegete natya nnyo sijja kulimba obutandiso zibirirawo bunge basange toma ijo natya nnyo enga sibitegera nengeza wanse linganina nensi sikubanze nensi ngo omuntu motoka zidduka nga ola bypass entebe teri motoka itako mpola motoka te wabwe teri bupichi teri bugali yando kulinda msimaya ato na abadde chitibu buza shwe shwe eh juki ya teri bupichi mbubugali mbubona ito waka bichi motoka zoka ningamba bane sibitegera patine mpuba uwa kumukono wenti ndaboba anabao omuntu wa nyamba mune ngo omuntu kwa muntu yena adoba kumaga kumawanga dekala yangenziru gafuberu na hila na ngimba muntu nga kwa ulambu kala na nyimili yana mpuba uwa kumukono nda vena inga zita uwa isi kwa ulambu na malao like 30 hours like 30 minutes nga te wali yada 30 minutes nga teri ya imili na timbandi ya unge mtu kweze ya mchala mtole la salamu nga ngamba bichera ya imili ya speed bambi nga zigu ila nyingi la maunga tugenda kubanga tagenda imili ya kumalabude mnyumi zao. Mnyumia. Katino gina ango mnyumi zao. Nga tatunyumia. Nga liku steering gavuga. Mm-hmm. Nga mwabu anabu. Nga mwala. Tiyari mchala mkuli. Yari mwala mto. Nga ni mwala bu. Nga mwala bu. Amin. Nga antoli la salamu. Nga mudamu. Nga mbuzeri. Nga lema nime kuduzo. Nga mwanzia Sumayah. Mm-hmm. Endo za baga la nyaba. Sikalo mtu wa musilamu ili. Baba. Olumu mutima akulaba anga Muganda we. We chitio. Mm-hmm. Tingu mchala antwala. Oyo manyini ngavuga ngavuga tyantwala uwe aina je yantwala kuba twalwa olugendo lwali lwavu nenga nga ndi mukumu ngapane ku mazi obwana bwampa ku mazi gali mbuchipanga galenzo nyanywako nga tugenda nga ndi mugumu kwegango omuntu nga baya bozi dyawo sanga afunye omuntu anyamba nati jukira passport njire sayeri tebampa passport yange tebajimba chintu chena inanga kasimu kangi kozi na ina muno obusente buno mu Uganda ba mitwalo musamuga butini omukadono nga mpayo akuwayo bambi mukadde wangu nayinza nja kuba yaita ina buzibu ngomchalo ya mvuga nga mvuga nga ntwala ina we yantwala kati we yantwala nga bambuzo yagala kola nga bagamba ye banyinyunyula mninga tetuli ambu twogera na binji nga banga mba tugenda kufunira omulimu kuba kitufu na injaga la kulange banga limaze sina de 10 tebansa sura na chali nga chagamba chini na simu nakulia juvisi aha ndoza nakulia kuba na vasi na wali wali olinde ku kantu emwe nyumba nalindia ngaba wabira okolo nakule nyini wakuje olipe kia kanalindi de kumacha nenga nenjala tenu mango omuntu ali mbizi butosobola kulumwa njala kia kalendu manenga sijiulira nga omuntu ngambera wanga mbatula ngambera o katimbandi au ngo mwami ya ze wanga mba ya gala kola vishina rinja ya gala namba inja gala kola sina wazo kweda na jakola katingame mja gala kudaka kubanga hilo sina chenina hivu kakukua sinzile kuchokute kamweza ya tiketa aha ba sinzile kuchi wanga mba kare tuga kufuni lomulimu kule nga mba tewali vizu wana ri nganja gala kola ilanga sachifu na mbo zivu kweda na venu nga mbanyi nze kola nga bamfunira omuntu omulala nga ngenda. Ennyumba endala. Mm-hmm. Nga ngenda. Nga wo ni otegeddewo. Nga simba simanyi byalu tusoma manya kuba ebintu ebiba muli wala butoga. Nga bishiwa nti okyali mu Omani. Enga mwindi. Mm-hmm. Kuba ira tewali wala nyongo omuntu. Kwera nali mwe nali kuba nali sini nyonyo nyimbo. Era nga mwindi naye nga sima nyimbo bachalu bachi biba muli wala bukati toga embo ba wakiso ba bukoto ba nsambya. Biba naye nga muli wala mu biwala. Bwentyo wenali. Okay. So batugamba nti oyi waliko mu ddungu bate wali. Waliyoko. Yeli no ekubo yali wabulu. Siri eno didinze yadduka mu nyumba. Ate wadduka mu nyumba ki? Mu nyumba endala nti nyumba ebadde ya soka. Ani njila kulonda ngomuzi la chisate oduka yunayo. Anti, uotu kaya mbena mnenga singo onji. Tosa wakubela ule melewo, uwewe bakuta. Kupo bula mbuba ulumu. Kati, tuka wanti bakube bakube ngufunye gapo kuduka, tengo ule melewo. Uwe bakuta. Kati, eno juwa gena wakubonya abonyera. Na yu bambonya abonya. Ngira wakaka mkwano. Asecho. Kati, omuchalo ono, omuami ono kujano, uwe bano nye.
Angamba ngenda gena mnyumba kolera abantu batano. Mama ne tata, yeye tata, ne mama na abana basatu. Nena tuka mnyumba nga nene dudi inga lubidi. Bantu nga bali ngoba, nga lidi inga sumedo kwa ngambe wendu. Kati omuntu omunga siso bala kumalako. Bane inewobo ya gala kola. Atenge eriba yogera bidana, sifudeyo. Na ye batu genu nga bantu banji. Ndabo wano buto buyonka, bwe baka zalabu, abana bakulu, abasuma, abasajja abakadi. Na ye nga ndaba nduwa omukozomu. Ayete banga membo, banga enda kola kati mbo, baka tingele nyumbe ya soka, banga mbo gendela bidida mukadi. Chitege lida chinadinkula. Yasi lwa kasente. Aha, lwa mwa mwami uchitofu. Kwa na kasente nadingumi, wana nalimo sisiru. Nyeze bili nga sisibanji. Namba mwosanga banamba. Kwa mchala ya limo lunji. Okay. Kati eno nayo dukayo atwero genda mu ndala yokusa ene nyumba mwe naduka nengenda mu Ddungu ekifo we wali wakutadde kyali kumpi ne Ddungu kubere ensi ya bwelinga eri mu madungu kizimu nnyo sanga kati ngane wafu naduka kiwalazima era ekifo gye kyali kubabo banvuga olugendo lwali lwa wala nnyo okunzija otuka nga wawanvu no tukasanga tochalana mayumba toyina kyolaba bulango olaba eno nsozi neno nsozi wali wawanvu nye wawe. Tosinzira kubali walingo la kumayumba. Kuli nge gama cho kubako mchipuga nogina kwa mchiwalu wazi. Kanombebale kabali mchiwalu. Katinzira mkubazo kuduka. Kubazo kwali okuduka kwangi. Nefula tuwala yu kasasiro. Ngabu labu yu omwe batilo tugamu. Kasasiro yu. Gwena sula. Katuwala yu kasasiro kugeti nejiro kinge mabega. Nga manyewe wana kiki intaniza waga imba duke aduse wagule geti enu. Nga atilisti kondi wala chichishin na iya. Boba aliwa kusasude koko? Haa, bali tewansi sude koko. Sijia kulimba no mwezi sagu weze mili munga minchi. Nari fude. Kati odu kabote bilozo viku gama zirawa. Elaba nonde? Haa, naguma. Nengambe chiba chibe. Oba mfile mfile. Nagambe chiba chibe nenge mili msobola. Wamale sawa mekango duka. Banga liyali pamfu, kubani sadu kambu misindi na tambulanga, nga we magamaga sina mtu gwendaba. Kati ngedi jina imbu sina mtu gwendaba, mbobo nala abantu wakubuze, ngolu mtu ambila nekupesi yange wengkowa. Kwato soa kuduka, waba wawanvu, mainja inja. Inamu kukutuzi? Sae na tuzi. Sae na tuzi. Inamu ya tuli tamindu, wirango vira mbula mbwense. Watuke chisano wirango li... hopeless natucha manji anatuka isera ne ngamba chichino kubango genda teri yakaka boba mama anga kase oba tata ngo bajajango chitegera ne ngamba kati nono tawo nalutandika nino kulumala nali mu malirivu natuka ne mu mali wembere kutuka koi ngo ino guma kati nali koze echejo nga chikolera kwani saba mazinga sabana mudungu nane nyota sijulira obera mchizibu muneto olira bintu ngere nengera mpulira obukoobu ng'omuntu nga sina kyakola 7 hours otambula tolina kolidde tolina kyonywedde oli mu Ddungu wakati 7 hours tezaawena kuba kati okutambula nenda bakati ebidungu bino bibamu kwega wabeera ababeera n'engamiya waggulu eyo baba bazikozesa bikisimanyi naye nga wabeera ababa n'engamiya era mubamu n'obukubo kati n'entambula jukira eba nfuufu na mayinja fuufu. Nentambula nituka kuba nali mu bugato obusapatu binigi na kali. Mbikwatako mu ngalo, wentambula wempuli yange ebigere bikoye nga mbuzzaamu. Kati nze nga kyenjagala, ntambule nve mu gufo guno. At least nsange wali abantu, kuba omuntu oba wali abantu ne oba nga mba oba ofudde era bagambe. Ekisuubi olirengera yoko, olengera nga buli w'otambula olaba yoko. Nasooka nentambula nga siraba, kati nziramu tambula nsanga balina engamiya. Katera natambula mbago bamba tukeko. Bali yao ni ngamia. Sima njibye bali bali kwa. Bali yao ni ngandabi ngamia. We ngamia emwe tudaba mubajiri kwa kugabai miridao na yo. Sima njibye bali kuchinga mbaba toela salamu. Mbaba usinengo muta manjiri walabu. Katingo mwa mugana. Toyogena na ito jukida narisebi seka tambala. Mkutuwa leo kasasulo narisi nyeze sute katambala. Tenga sina vili. Ngedobu vili wangebutunga webuti. Nasingao. Toyogena na ito yogena na ingo na mugana. Inga andoza inamwe chisabambi. Njagala mubuze mula gidido manye wali polisi. Nduza nechi nga polisi teba chitegeroba. Katinga nsongela bwati. Namba kambaleko babaleka. Nga kwa eno kwa wadi mwenyevu. Nga ntambula nga mbaleka unga bantu nulila. Nga nange neyongedayo. Ate wabeo tambula bantu tebabe ila umbu bakufeko. Mtosano mwitako na atakunyega. Ya bantu beyo.
lina kutunulira nokola bibyo nina ninda ongambira anti kati mvamu bwenti era ne chita mu bwenti ne ntuke kisera ne nimaliza ngandi sole yange yali mpavu actually so ajidda mu nga we yali luli kuba yali mpavu nya baso kojira baso ka yali mpagala wopira ku bantu abo no chita mu kutuko kudderi abantu nokulisi emu bantu yes. Kuganda tambula ne ntuka waliwe bali bakole ngudo nga batema Collins waliwe busajja buyindi obabuyindi obabuchi ne obusajja obunga sibu walabu era nga sibaganda omuntu omumanya n'omanya buno kati mbubuza tebwagala kugeranga kamu nkalemerako nkaganda girira ku police nga kansongera eri kati gye yansongerera nga wala waliwo distance kati nga ntambula nga omanyi mbu saina kyakola sina motoka sina kagali wena tuka nga waliwo ekiyumba bwekiti tewali alio naye nga ndako bigambo yalwala bukigeti nga kiri open nga nyingira nga tewali muntu aliwo kati nyingira mpira wali engeri ya kelele ngomanyi wantu awali abantu nga nyingira tolwayingira nsango bu Filipini bwali mu room nga bunsongera erindo zabu nga agenda mbaddugavu banno kati tukasanga bana Uganda bali eyo bangi tusanse okulaba bambuzi obeera bici nga nfuna essanyu n'ebyenkooye bampa ku tuzzi ngenda nabanako basiranira eyo oba just bapangisa kupangisa basiranira eyo babeera eyo ne basula eyo nga Obanchi kuganga olaba oba kasasiro wona afuna rumiongo iwo mukasasiro gabali eyo abaine mbuto ababe babaine mbale kati mbera ndi awangambuza wano muri mtanga banga sina kwensanzo nganga batufayo yakulabya jja kujja babena ne cameras baba grenye yibo baba kulaba yakulabye yenga baba bakula ku camera lero luyingira nga bajja mpulira nkoye ngomuntu namba ndi awango mwami azenga mpita mubuza kati nanga mateke kunengalo ye yali mwalabu nenga manyoro zo muvubuka teka kengalo buli chimu kati oziteka ko wali balaba wajotya buli chimu information fingerprint season gaba manya nyumba chije wasokera ani gwasokera kolera buli chimu bakimanya passport yo bakuja ko information kwate bako be bakubuza bakubuze mbo bade kuchalo chi oba tobimanya naye boka stoko laboti baba bakufuna ngabambuzo yagala kola ngamba ngamba e bani mugumu kubanga chagala kola ngasina senna ine mitwalo musavu ne kati no mwala gwe nasanga yali lubuto ngembera ambi boswo ya mukwata na mukozesa iranga muwako na mwake mitwalo ebiri nganane sigaza mungu omuntu naye bali abalala bo kwe bali kubaba baba wangawe mmere mazi we gali toilet simwezi lye bigonga walunji era ne mifayo so weji ni ne brackets nga deckers nenga babe yo banje nga bali packed ovao nga vao nga mfune nyumba endala kati ya nona ine nyumba banona kati mukunona ngo mwami ngamba bagenda kwa sente west ogenda kwa abantu bati kwa ali amanyulu zungu ngamba totia in case of anything oyine simu mbu yenga mpe namba ya ngamba nkubirako mbere ja kuterera kugenda mwe nyumba ene jofunya haji mwe nsaso kamufunira kubewe nasoko ngenda mwe bera yali nunji bera yali nunji ne kati yo omchala aina muganda bwe yaja na chale wakana jana abana babidi bana tebawulira atemiri muje yongera ashitagera chale yatandiko kukambu wala temukamange byatampisa yo mugenyi ngabimpisa yali sister wendo za yali anobye ndoza ngazo bakuchalo bakuno basimanyi eno ekitegeza tuke kisera nolowoza nti obanza ine ebizibu natuka nenchirowoza ntinze sitereera kubanga tuli abali obulunji abana jebali abakola nze ngandi awo wenti nenchirowoza kubembera asaka kuba nunji nenkolayo kubebanga lyali tambudde banga lyali tambudde langa basasula langa kasente nkaweleze Uganda nikabao basa sura anga buli mwezi omwami kati ajyo munoja konsongati kati omchalo ya zewaka mbere tabusi chala nchunga ababo gola kuvuma atali mukama wango ono mugenyi buli kasera agalo longo serumu yo bakajirongo sango bwana bujidugazi no bwana bukuchunga nempuliranga nemeredwa naye ngamanzire munzunge natu sawa omani yo nanji tambule kati kwe kuba nyumba bali bampa wifi nga bankonnectinga inga mbera ko no mbera mu group kanno njogera mu group nga obimanyi Facebook ndi mu group singa omanyi
Kuba mwale mkwano wange nalela njogera na inaiye ngari bulungi. Ne mubuza na yochikoloti. Saso kamubuza ya soko kungamba. Katikuwe kumbuliramu ila nampe namba ya ajoyo. Ono gula isebo kufuna? Oyo sebo. Bamwita mkisa karengi. Ya kukoli na chiki? Exactly. Haji ya nsome langedua. Nanga wene sabira ngomu. Kuba katonda yamba beyamba. Haji isa kusimu? Yes sebo. Tuwa bela nga ku WhatsApp. So do you believe in the Yakukorea? Yes, sir. One chicken is a molasses and mother's chicken is a singer's one known as the singer's city one. Singer to check German interview. Nay, Naki is Ambuyan Corea, Kuban Embedayo, Nancola, contracting a guaco, Nancuata name Yakimid David. Nandi Bulonji Bansa Sura Bulonji Kuban Beda took an 80 day dead. Okay. Chinalaba kumukutu kwa munange wali. Nenjaga lobo tachimubuza. Nenjaga lobo chibuza gwe. Yali abinyonyola. Batu gama anti. Ya kukwale ya kovu herere. Aji. Mijedu waze za herere. Neda sebo. Aji. Zengaze. Kubabuli mtu wabela nembele iye. Kate chintu chino kampeki zampo. Mulago. Dwa ilo liyabu. Government liyabu herere. Neoso ogende mulago. Neofuna doctor. Nakulirako na kuyamba nokwate mitwale bino ogamba kankolechi zechovola anga mu story ya soka nagamba aji taina sente zyansaba mboba ogenda kumpo ba milioni 10 oba musala gwo na gumpanga okitegera kwagamba nganzi nga omuntu wana oba akatesa weno nga wendi wano nawe oli mukunkola ko interview na mana ogamba bambi mpadde obudde bwo nenga omuntu takugamye mboba sente bweziti taina sente ziyansaba. Na hini naya haka sente kenamua nga yomutu. Okay. Tubenga tukwata. Genda na chikola once. Okay. Na chikola mulundi gumu. Sijia kuwa iliza kubandi kumpeo. Okay. Namua haka sente wa mulundi gumu nga katono tono. Na hita ina ziyansa lidambo babu ni mwezo genda kumpa milioni ya sente. No. Kubana bela mnyume bela na hita ila nekula. Niba nyongeza na umusara. Ila ni mugamba. Kubabule cha genda maso. Nga mugamba. Ngo mtu. Ila na embela na inga. Tubela tuogela na ina mua kasente mulundi gumu. Kati hizo echo nchituwa lanze nga. Kuma mtu wa gambi. Senga ya limbo ba aji. Kwigabana bantu wa baba ferebe tuulida. Haba gamba. Hebu ni mwezi mpe mitu wala asatu wa babidi. Na ini. Chovanze na gamba na chabwele. Kusinzila kunze. Wabu ni mtu wabane ntegela ye. Hebu ni mtu wabane ntegela ye. Kubanga lianyamba. Liali dene. Atenga na mua kasente mulundi gumu. Kati mtu wakubanga kuobude. Si jachitu alambu yante mirubabu ni mwezi mpazino. Kali. Se chitagidi. Hawa tulawa kumukutugwe Uganda BYOGERE. Aji mkisa karuri mtutambula na ye. Elava tandise na angi mbagami nti yampado mchalono. Uruvanyolo kumula wako kumukutu umulala. Nimbira touch tinyo kustore yo mchalono. Sumayah. Jiri Anyumya. Nenjagalu jire tatujishia linge kofena. Mwena baganda bange. Ababi imuonsi ezenja ulo. Sagala nyo kuba utaba wa mukisogo kumanya chigenda mu maso but ne yanziza nyo bude bompadde era katonda yebali kukomyawo webali kubiranga ogeza ku pesa bilanga na omuntu mugire mu bendala ne mukwatagana no musajja na kuyamba mwebali nyo mwebali eddala kubiranga mubira yati ne mutulaba ekisingira dalo obukulu ne bando bakuguli bagebali kirawo kuvuma mabanga mubira nawo Bebe. Ne decheche kufuma bwi mtu ayina muneje yakulira. Ngati abana abamu. Bali na ayina mudiguli. Abana abamu obali abaya kulira mu bale wabwe ngalaba bintu byabwe mukati kitayinza kigana. Kuba sibuli omumbu avumira buli mwa bane ntegera. Nga wola bambwe mbwate inza tegera nga kapa. Kale ne yaza nyene yaze ge kulakira ne si yange Uganda. Tambla ni aji mukisa karim. Usu kwa tengo munonya kwa mulumbi wa dua. Asu kwa tengo kuyamba kwa mvizibu yibi. Ino story. Njibade njidete de mwebaganda bange. Specifically. Kufremu ya chokujiga. Hata kumina mpira kumkumide. Subscribe to Uganda BYOGERE. Tuli nawe.